kakano tubala sawa busawa okutuuka okuli ekijulo kya sekukkulu mu byessava nga muno mwe muli omupunga olulata lw'abagandeseza olusavu na buli kalonda analiraana enjakaasi eziva mu byoto by'embiga nga tujaguza okutuuka ku sekukkulu mmanya kino luno lwe lunaku lwokka ensi lw'ejaguliza awamu kino kyewuunyisa abatakkiriza tebagatta nnaku zaabwe n'abakkiriza na bwe kiti abakkiriza tebatabaala na bakafiiri sekukkulu yokka ye bataba bonna okwetoola ensi yonna era mu ggwanga erya Isirayiri ye wali olugero olufaanana bwe lutyo ndowooza okitegedde ddamu mpulira abanoonya byakutuwala mu mwaka 1647 Krismasi yawerwa mu ggwanga lya Amerika ne watekewo amateeka nti tewali kuddamu jaguza sekukkulu mu masaza gonna agakola eggwanga erya Amerika mu Amerika essaza lya Alabama eryasooka okukakasa olunaku lwa sekukkulu mu mwaka 1836 olwo amasaza Louisiana ne Arkansas ne gakuza olunaku lwa sekukkulu mu mwaka gwa 1836 December nga 25 ekiwandiiko ekyawera Krismas kyekyo ky'olabako obulambe wansi waakyo waliyo engassi ng'era eno yali ya siringi 5 ddambirira ennaku z'omwezi 25 December kuva emyaka gy'edda nga ne Yesita n'akuzaalwa waalingawo ebikujjuko eby'amaanyi ebitali bya bwakatonda weetegereze era December nga 25 mu mwaka 34 nga Yesu amaze okufa Krismas lw'esooka okutunulira ennyo ng'ekyensonga ng'olwo eyolekedde eddiini wansi w'obukulembeze bwa empala wa Buruumi eyayitibwa nga Justin mu kyasa ekisooka okutuuka ddala mu kyasa ekyokuna nga Yesu amaze okwabulira ensi byali biseera bya kusinzizaako ekibumbe kya Katonda musana ekyayitibwa nga Mithras nga kino kyalinga Roma era ng'ekibumbe kino eky'omusana kifaananira ddala ekibumbe ekiri mu ggwanga erya Amerika mu lunnabudde ekiyitibwa Red Liberty nga kino kyateekebwawo mu kibuga New York okujjuukirirako okuluma obujijja obwalingawo wansi w'obuwambe n'obuddu awamu n'okukozesebwa nga bakyali wansi w'obuwambe bw'Abangereza ekibumbe kya Red Liberty kyatonwa Frederick Auguste Omufalansa mu mwaka gwa 1896 Oktoba nga 28 nga kino ekirabo kyali kibakulisa olutalo lw'amaanyi olwaliwo okusobola okumalawo obuddu obwali munda mu ggwanga erya Amerika waliwo ebintu ebimu by'olina okumanya ennyo ku sekukkulu ekyamazima kiri nti sekukkulu yasookera mu Babiloni era nga sekukkulu kyamazima teyaliwo mu biwandiiko by'eddiini nga ne mu Bayibuli temuli mu kiwandiiko kyonna kiraga nti sekukkulu erina okukuzibwa okwetoola ensi yonna waliwo omuntu omukulu ennyo ku sekukkulu gwe njagala tutunuulira olunaku olwaleero ng'omukukunavu ng'oneye Santa Claus abangi bamuyita Father Krismas naye nga Santa Claus yasookera ddala yaliwo mu kyasa ekyokuna eyo mu Buyonaani ng'ono yali bisopu w'ekitundu ekyo wakati w'omwaka 324 nga Yesu amaze okufa Santa Claus yali akulembera ekitundu ekiyitibwa Byzantine nga kati wasangibwa eggwanga erya Turkey ng'ono mu biseera ebyo wakati w'omwaka 324 mu bukulembeze bwe nga yakulembera ekitundu ekyo yagabanga nnyo ebirabo n'abigabira abanaku n'abakujje era mu biseera bya sekukkulu yatalaganga amaka ag'enjawulo mu mbeera y'okwagala okugabiranga abateeyinza akalombolombo ka Santa Claus kaalingamu okuleeta ebirabo mu maka ng'awalulwa obugabi 8 obulina amayembe agafaananga amatabi kati ng'ebirabo bino yagendanga abiwa abaana abalungi abaalinanga empisa era nga kino yakikolanga ng'ennaku z'omwezi 24 ekiro ekikesa olunaku lwa sekukkulu gatako n'amakya mu makeere ng'ennaku z'omwezi 25 ku sekukkulu kwennyini Santa Claus omutuufu yayinanga okufaanana ng'omusajja omusanyufu alina ekirevu ekiwanvu ennyo nga n'oluusi asulako n'ebiwanzi ku g'entaala olwo n'ayambala kkooti emyufu okwalinga ebyoya ebyeru ku kitagi olwo n'abikka n'omutaka w'emisindye n'akakofiira akaalingako empulutuliza enjeru yayambalanga empale empanvu emyufu okugattako omusipi omuddugavu engata enzirugavu nga kuno yakwatiranga ekisawo omwabanga ebirabo bye eby'enjawulo byeyagendereranga okugabira abantu mu kitundu ekyo ekya Byzantine Santa Claus oba muyite Bishop Nicholas yakyaka nnyo mu mwaka gwa 1823 ng'ennaku z'omwezi 23 December ng'olwaleero oluvannyuma lw'ekitontome ekyakyaka ennyo mu mawanga ga Amerika nga kino kyayitibwanga A Visit from Saint Nicholas nga kino kyasasaana nnyo ku TV, radio na buli mukutu gwonna mu maka ag'enjawulo abalinanga abaana ab'empisa baalindiranga Santa Claus okujja okuleeta ebirabo nga tuvudde ku Santa Claus waliwo akabonero akalala ak'omuti gwa Krismas ogutera okuteekebwa mayumba ag'enjawulo gatako ne ku TV sitanga bw'okalaba era ng'akalombolombo kano kava mawanga ag'enjawulo aga Bulaaya okuli n'eggwanga erya Germany naye nga nabo baakajja mu Roma olwo ate n'abaroma ne bakakoppa okuva e Misiri ate n'ab'emisiri bakakoppa okuva e Babiloni lwaki bakozesa akabonero ak'omuti mu katabo ka William Wells akayitibwa Curiosities of Popular Customs akawererako ddala emiko 1229 ku peji y'2022 akafuluma mu mwaka gwa 1897 kwongera okukulaga nti mu kitundu ekya Babiloni akabonero k'omuti omukadde kategeeza kufa kwa Katonda Baal ate akabonero k'omuti omupya kategeeza kuddamu kuzaalibwa mu mutabani we Tammuz era nga mu linnya Tammuz mwe muva akabonero k'omusaalaba omuntu yenna ali eyo ayinza okwebuuza lwaki omuti gufaanana bwe gutyo kigambibwa nti Katonda Baal w'afa ngero ne Katonda w'omusana mukyala we eyayitibwanga Semiramis oba n'abatonda Isis
yajja mu buli kitundu kya bba, naye ekintu kimu kyataasanga bwe busajja bwe. Era mu kyo kwe kutandikawo akabonero ak'okukola omuti ogufaananya ddala bba nga waggulu ku gwo guliko ensongezo. Kigambibwa era nti ne mutabani wa Baal Tammuz eyazaalibwa omukyala ono Semiramis yafiira ku ttale bwe yali agenze okuyigga. Era kigambibwa nti enjiri ey'oku ttale yamutta n'emulya. Awo we yafiira wamerawo katika Christmas, n'abakyala Isis n'alangirira ennaku ez'okukungubagiranga mu Tammuz nga ziri 40 ze zikulembera ekiyitibwa ekisibo ekituusa ku nnaku eza Pasika. Akati akamera awo ke kavaako omuti okufuuka akabonero ak'enjawulo akateekebwako ebide n'ebirala okukozesebwa ku lunaku ngaolwa ssekukkulu. Santa Claus wa mu kyasa ky'19 wabula nga atera kigambibwa nti ye Father Christmas yali wadda ng'era eno yalingayo mu manga ga Bungereza wakati w'obukulembeze bwa Kabaka Henry VIII. Nti era Father Christmas mu biseera ebyo bwe yalinga mu Bungereza yatambulanga amawanga ag'enjawulo ng'agenda agaba ebirabo eri abantu abanaku. Akabonero ke kamu akakopwa Bishop Nicholas ow'e Mayira. Nze Kalondoozi Ssembajjo yali Fred n'omukukunavu.